Abatuzi b'e Kajjansi okuliraana na kkooti baguddemu entiisa omusirikale yakola mu kitongole ky'amakomera bw'akubye abasibe babiri n'attakoomu amasasi nga batoloka. Ku bano kubaddeko Jacob Akiri ng'afiriddewo ng'amasasi bagamukubye mu kifuba ate Steven Yanguro ye gamukutte amagulu ngo n'asangiddwa mu kabuyonjo y'abadde atukidde. Abantu bakunganya okulaba okubadde era ngaali mu kifo kino ng'abasibe bakubibwa amasasi boogedde ku mbeera ebaddewo. Yagamba abadde amukutte bwati owulira kati ate ndaba amagulu ge bakubye kati ogamba otya nti bamukubye abadde akuta nakuba. Bategeeza nga balaya abasibe bano nga bava ku banna hadi alinnya bbaasi okubatwala era nga balina ne basoose ng'abagenda okweyamba. Bagera ku kukumula musuli kazi olukulya obali amakulu okusindika yekweseka we mabuga ekinaabira awo bano abasirikale bamuyiseeko bali abakyala olw'okuba muno bo balinawo abaana baabwe bamugamba aveeyo mbono bayinza okubaana ti omusibe wagudde yadde n'abasirikale we bakomyewo nga bamulabe. Abantu bavumirira ekikolwa ky'omusirikale okuba abasibe amasasi ate ng'omu abadde awanise emikono wadde ng'abadde yeetaasa oluvannyuma okumusanga mu kaabuyonjo. Adduse mukyalo n'akubye essasi mukyalo kuba singa abadde ayagala kumukuba abadde eri yonna gyamukubirayo naye amujja eri wali wonna n'amuyita jangu wano kuja apa ng'oli agaanyi ng'awanise emikono ajalaja n'abaana bange abaana bange ne bamukwata wali ono munne abadde amukuba oluyi kati wabadde amukuba n'alwewo ne bamuleeta wano kati wamutuusiza wano ono abadde akutte emmundu ng'ajja amusindika bw'ati n'omumwa gw'emmundu naye olugalo nga tebaavuddeyo ku kuliga kati mu kumusindika ndowooza olugalo luno ne lunasula. Bamukutte neno ye waki ate amutuluzaamu ate ekimundu nti amukuba. Ate abalala bawagidde okubakuba amasasi kubanga nabo basusizza okutulugunya abantu. Kitegere kisente abakubira amasasi baadde bavudde mu kkooti emukono nga balina okugenda mu kkooti enkulu ne basobola okutwalibwa e Kajjansi nga balina emisango egy'okubbisa emmundu n'okuba obuyondo. Kigambibwa nti babba n'emmotoka ku nsibu ga Emmanuel nga yakikakyala ndikuluuza ng'omusango baguliza Lubowa omulambo gujjiddwa ne gutwalibwa mu ggwanika ly'e Luzira nga ne munne yatwaliddwa mu ddwaliro ly'e Luzira ajjanjabibwe. Diana Myalo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.